Omar Godfrey ow'emyaka 29 yasuuliddwa ku poliisi y'e Kyebando okumpi n'enkulungo ya Northern Bypass era ng'abatuuze bakuŋŋaanya okwerabira ekigudde ku poliisi eno. Wano abatuuze babadde balengerera wala ku byuma ebiri ebbali w'oluguudo. DPS wa poliisi y'e Kira Walugembe Robert annyonnyodde engeri omusajja ono gye yafuddemu. Twafunye mulenga poliisi baatukubidde, tumukutte tumuleeta ne bagenze omutuusa wano nga bamukubye kube yenna era afiiridde ku poliisi wano. Wano alagidde omulambo gutekebwe ku mmotoka gutwalibwe e Mulago. Waliwo n'abasajja 5 poliisi beekutte ne baggalira nga bateeberezebwa okuba nga be bassa omusajja ono kubanga be bamuleese ekiro ng'ali mu mbeera mbi. Kuba tewali muntu alina buyinza kuba kumutta courts of law zezisalawo oba mubbi ne bamutwala ekuzira. Oluvannyuma ab'enganda z'omugenzi bazze ku poliisi eno okulaba ki ekyatuuse ku muntu waabwe wadde nga bagaanye okubaako ne kye boogera. Sise Birungi yakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.